Mugamba muba kudeke misango kubawagira kyagulanyi. Kyagulanyi ndi wano, mbeera magere nkolera wano kamoja. Mbasomoza mujye munkwate. Bwemba nyina omusango. Atema tuye omukulu Bobi Waini Kyagulanyi nga womuulidde mu katambi ako obusungu ate bumweyongedde oluvannyuma lwa kubanga tibuhabulwa buli lukya awamba abaana ba Nuupu era nga n'essaawa zino amawulire ageetoolodde omutimbagano amawulire si malala wabula ag'okufa kw'omukulu Kavuma Murishidi abasinga bagambidde ddala nti oba bakonfamize nti mwatu yafudde abamu tebannaga konfaminga bakyetegereza naye nga poliisi bagitadde ku nninga buli omu ataginze ebitongole bino omuli poliisi omuli CMI omuli Human Rights n'ebitongole bingi nnyo ebyenjawulo okubanga ate mwatu bavaayo basobole okubanga ate banyonnyola ensonga y'okubanga ate essaawa zino omukulu ono bodyguard wa Bobi Wine teri amanyi gyali naye ngaate ekisingira ddala obukulu amawulire agaali kinze okuva mu safe houses zaabwe egabadde nti omukulu ono yafudde era nakuteereddeyo kakatambi nga bakunnyonnyola engeri nti bamukubye Bobi nnyo mu kifuba ne bamukubira ddala kakana atandise okuwandula n'okusesema omusaayi ate mwatu ng'abasajja tebalekeraawo paka omusajja we bamukutudde okusinziira ate ku bigambo by'omukulu kojja omugezi naye Bobi Wine batadde ku nninga lwaki bakwata abaana ng'ate ye wali basobola omwekwatira ne bamubuuza ebibuuzo byonna bye babuuza abaana bano omuli ani amuwa ssente omuli pulaani ze zazzaako naye ate mwatu ye bamutiira ddala okubanga ate bamukwatako naye nga ensonga ekyakutte wansi ne waggulu naye nga oli ku PROJOURN Media likinga commentinga era osubscribinga.